Botere volna kurasande mukulikayo masinzizo abasobola kubanga ate mwitirayo baganda bange kansubire ndi muli malidade sana nyongera kubebazako jona jimutusako engalo jimusinzira kubanga ate mukakalabya yasa twalabye akatambi abaana ebyo bagenza maso kubanga ate bekolera mu basi y'essomero eya Midland High School wewa wabbo bavudeyo ne bagenda maso kubanga ate besamba gebe ne bagamba nti abo baana ba Lubiri High School be bagenze maso kubanga ate bakola ebyo oluvanyuma lwakubanga ate babeyazikako ebasi wabulanga ate n'abalubiri high school nabo bavuddeyo ne babyesambaga ekyo no kiwaliriza abasomesa ba Midland High School okubanga ate bavaayo n'obujulizi obwoleka nti wamagwe essomero ly'abadomo lya Lubiri High School wadde nga bakola ki babyesambaga era nga wolengera amataaya agakwatiddwa omusomesa nga galaga nti gano go gambalwa abaana baki baana ba Lubiri High School ne badge ne bagenda maaso kubanga ate bagiteekayo ku social media awo nga tuvuddewo bwe tudda ku mukulu amanyiddwa nga Umar kakande owa Zuula amazima abangi gwe baagala okuzaama gwe bagoberera okuzaama ate munange olw'ebyo bye bagamba nti akoze ekintu abakoledde gye buvuddeko awo nabatusako omukyala amanyiddwa nga Ritah kagwa nga mutaamufunga ennumba ng'agenda maaso kubanga ate asuubiza omwami ono okumwabya wabula nga wenjogera olunaku olwalero bw'atyo yavuddeyo dda ng'amwabya ono aleese obujulizi aleese Bwino ebiraga nti omukulu abadde nga afuna ensimbi okuva mu baana naddala bankuba kyeyo nga basuubiza okubanga ate abakolera ebirungi bingi naye nga munange olumala ofuna ensimbi mbu abula taddamu kubanga ate akola ki alabikako gye bali era nga Ritah kagwa bikutusako akunnyonnyola wabula nga ne Umar kakande naye mwennyini awera nkolokooto nti ono bw'ataamuveeko waakubaako kyamukola kamba kutuseko ate oluvannyuma tubeere nga tukiwunzika era bansasudde ne bangamba Umar kakande tuyambe otukolereko ono omukazi gwe bayita Ritah kagwa. Umar kakande agamba mbu azuula amazima. Umar kakande atugamba mbu azuula amazima naye Umar kakande ayina a lot of victims that are coming to me to report. Umar kakande mutuukiridde ngenda balaga evidence zonna nga mugamba dize buli muntu yenna gwe yali sente buguli yali afeze Umar kakande talina muntu gwe yali akoledde kintu. Umar kakande agamba mbu azuula amazima ina kipeji kye bakiyita zuula amazima bwakuzuulira abaafa abakuloga abakuwala nasimanya abakusooza abakukola ki ababba amataka. Umar kakande njagala babuulira amazima mufere ngenda balaga abantu bonna bazaafera bonna sibamanyi sibalabanga kabaana bazze bankabirira Ritah tutaase ku Snapchat mutimbye buli wamu yonna buli wamu mutimbye ku Bloggers Association yonna muwadde fete tumanyi Umar kakande simanyi lwaki afera abantu. Umar kakande yennyini yatugamba mu interviews mbu yakolanga ekyo kikalondoozi yali producer kira n'atugamba byonna byali stage managed. Kati omuntu ng'oyo stage managing ebintu omukwaso otya sente empitirivu. Tina bingi ngenda kwogera ngenda kuteerako audio zino ze ngenda okukomekereza nazo katulabe tuyita mu bwangu awulira abantu bebungereza thank you so much. Omukyalo ono yaŋŋaanye okwogera amannya ge yabadde aŋŋaanye n'okulaga video audios okumuteekera audios zino naye nnyabo nkukakasa Ritah talina kyagenda kukola oyo ngenda mubasomeseza essomo ave ku bano bazaali babadde ngaavuma ne basirika babadi bulaka baavuma simanyi basenga simanyi bisenga oba byebisenga acid simanyi baani baavuma navuma buli muntu nasesebula because yajja kukuvuma. Nze kukakasa olunaku lw'olirinnya wano Uganda lw'olitegeera naye ne bona abatolirinnya Uganda tolaba nti no omuntu tosobola kubeerawo nga bannayuganda wuli okitegeera nga David oyo omukyala bangambye no bw'abeera eri Bungereza kasasa ategeera waliwo omunnayuganda atalina mpapula amulimirira n'agenda n'amulopa ku poliisi ne bamudipotinga ne bamukomyawo kati ogenda koma kunze gwe simanyi waliwo n'omukyalo mulala bamuyita simanyi ayina amannya ge mbu naye yagambye mbu simanyi anoonya bamuyita simanyi yeeyita simanyi alaje wa kabaka manyi alaje wa kabaka. You may have pressed the wrong button.
atandikira mu bukadde bwe yagala kulaga bakuloga lwaki omwana wali bwatyo ngenda kuzuulira mpaamu olumala nga bablockinga bonna ngenda babalaga omu ku omu amaloboozi g'essente zonna receipts send wave money Western Union zonna bannange njagala obajjukira Umar kakande mufere Ritah sitera nnyo kubeera mu biyombo by'abakazi simanyi bino nga bwe mwevuma ne bad black but I'm just here to teach you nti okuvaayo n'onoonyezwa ku muntu content okuvaayo n'oyagala ositukire ku muntu okuvaayo n'oyagala onyonoona erinnya ly'omuntu okuvaayo because bakuwadde obusente kampuni zikusasudde olya ku misaayi gy'abaana n'oyagala ngenda kweyisa mu bulumi ng'omwana oli gwendaze obulumi bwayitamu omanye omuntu alumizibwa atya ng'aliko kyeyo kampuni zino zosente z'olya nazo omuliira omanye njagala okubajjukiza Umar tewabeerawo omuntu gwafera banaye enkooye emisango bulina kumbajjukiza maze kati omwezi mulamba Umar yes he will come out fight me with fake allegations nze mbasiibudde mujja sigala nezo audios ni Umar tunayogera ddi muganda wange nga nkwetaaga nnyo ate nawulidde ne kasasiro gwe baayogeddeko nze oyo omukazi yambonyaabonya for 5 years mumanyi bulungi naye simusisinkanagako simanyi mulaba mu bifaananyi naye nze yanvuma okumala 5 good years ate nga nvuma lwa Bobi Wine kirabika ate akolera NRM be babloga ba NRM oyo omukazi takutiisatiisa ate n'ekirala mu programu yo gye mbadde mpuliriza omugamba tajja kwetonda oyo omwana muyaaye muzibu abonyaabonyeza bannayuganda bangi nnyo kuno azizzaayo era kasita akutegeera nti olina mpapula oyo Ritah kagwa ng'akuzaayo oyo omwana katonda watunze bwe tunayogera nja kukubulira Ritah kagwa ate takutiisatiisa she's nothing wano yeeragira ku line she's nothing mu balogo b'enkugamba abamu besimanyi n'oyo mwali yandogeramu omukazi ng'ayagala nnyo mbeere mukwano gwe nze sibyagala nze mpulira abantu oyo omukazi baamuvumaavuma dda ensi yonna yamukoowa omukazi oyo mulogo ate nno munnange era tukwatireko onooba otuwonyezza nze lwakuba kati siri ku Facebook right now naaliguzizaayo emboozi n'olaba yavuma nze naye nga simunyega abantu ne baamuvuma ng'era ne lukuluno bwe baamuvumye nalabye gundi naye teweesembeeza olwo lunnabe luyinza okukulemerako myaka 5 nga luli ku nzi olwo olukazi omukazi manyi bwasula bandagawo biki nene ngamba zikaneesonyiwa omukazi naye muwe nkugamba abaloga nange ndowooza yandogeramu okiwulira omukazi alina buli mpisa embi ate n'abaana be bazaala oyo omukazi mubbi kuno abamu alina n'ekizonto mu kifo kye yali kwekutteko kale n'owonya omwana w'omu alina omwana zonto ayigiriza abaana bakola shoplifting Ritah mumanyi up to Z yantama era bwe mpulidde nti akuyingiridde ngambye kanfune omukisa naafuna omukisa n'enjogera naawe nja kukuwulira who is Ritah kagwa nkulage n'ennyumba wasula nkulage buli kimu ali mu ka council house n'omusajja omunageria yamwewasiza tomuwa budde bokola emirimu gy'oyamba abantu malu please he's so stupid naye yeetaga punishment kati yakutte bw'atasobola ffe bulijjo ajooga ffe bakadongo kaakati ne yakutte kuwuma lwajja kitegeera ekisooka Ritah kagwa ayina private 2 rooms gyalimu naye nga gavumenti yegisasula mulimu rooms 2 Ritah kagwa ayina abaana 4 kati abawala 2 abalenzi 2
abalenzi babiri buli omu ne kitaawe omu w'oyo omusajja yali presenter ku radio yanirisa abiri something like that omulala w'Abanigeria naye tamanyiddwa kati omwana ono atamanyiddwa kitaawe ye Zonto gwe nabadde nkunnyonnyolako wano edda kati yamusiba omusajja mu kyoli bamuyita Eriba ye musajja eyamuleeta mu London omusajja ono ng'alina siriimu Eriba ne batasobola kukolagana kubanga Ritah Kagwa yajjanga mu yaaye kuno ndowooza amazeeko is like now 10 years ndowooza ku Bulaaya ayinza okuba yakamalako emyaka nga 10 I'm not sure ffenna tetuli sure n'olyangaye tali sure banze we yanvumira ennyo awo twasimbira nga bagamba yakamalako myaka nga 7 kati n'akwatagana n'Abanigeria bw'akwatagana n'Abanigeria era yeetundako kuno for some time yeetunda naye ng'era embeera si yeeyo kati Mr. Eriba was a doctor somewhere kati ze bwe mpulira bwe baŋŋamba n'amuwaayiriza n'amuloopa ng'ayagala omuggyako ssente nti yamusiiga siriimu kyokka yeebaka naye nga takimanyi biki kati bw'amuloopa nti Eriba ne bamusiba mukomera emyaka 7 ne bamuggyako n'ekyabwa Eriba n'azuula nti omwana ono Ritah Kagwa gwe yamusibanga nti mwana we si mwana we yamutwala secretary ku musaayi ate waliwo omukyala gwe tusaba naye mu church yafumbirwa Eriba kati that one give me yafumbirwa mu kyoli munne tusaba naye mu church oyo naye nja mukugirako Bwino Ritah aleeta amalogo mu nnyumba y'omukyalo oyo ekyo nze nkijjukidde omukyalo oyo yakitubuulira aleeta amalogo akozesa nnyo amalogo Ritah Kagwa tabeerangako na mulimu guli awo adda ku Facebook adda kuno n'avuma abantu yeefuula blogger biki kaakati gavumenti yawano yateeka abantu ne bw'oba olina abaana olina okukola kati yali akolanga mbu teaching bangambye teaching assistant kati nga babeerawo teacher nga nene omwerawo omuntu ng'abeera mu class nga ategeka abaana bano abakola ki abatawaana atayagala kutuula wansi no biki teaching assistant ng'afuna £9 per hour Ritah Kagwa ennyumba ye kati baŋŋambye waali wennyini abeera Peckham bayitawo ekibuga Peckham kirinaanya ate kale kiri kye nakugambye nze bwe mbadde ndowooza nti abeera Peckham kaakati ennyumba ne gy'alimu tebakyajaamu kirabika n'omwami asula mu ntebe abaana balalusa abana abalenzi be yasooka okuzaala bonna kaakati engeri gye yazaala ate kati ababiri ab'omu Nigeria the house is too small for them ekirala ono omusajja gwe yawasa akola bwa security baŋŋambye afuna na £1,000 buli mwezi Ritah Kagwa ye Ritah Namayega Kagwa linnya lya taata we naye yennyini ye Ritah Namayega omukyala aŋŋambye mbw ate Ritah Kagwa talya yes asula atudde alya mbizzi era bw'agenda ku mukolo afuba n'asiba emmere kumpi ya wiiki abantu abamu ne balemwa n'okulya Ritah Kagwa bino byakuga nti mufere first class era onazzeemu n'aŋŋamba n'ekigambo naye nze nali nakiwulira dda mala yeetunda mubuliza ekyomulimu nti akyakola omulimu ogwo nga teacher assistant naye akakola part time era n'omusajja gwe yawasa Omunigeria ye yamwewasiza buli kimu kyonna nga ssente azijja wano mu kubba abantu bino bakola amanyi abantu bamukubira nnyo amasimu abakolera advert mbu simanyi blog w'amaanyi
ye yakola sente ezo najja ne zironi ne yekolere pozi n'ekirala ekyewuunyisa kati ono omukyoli eyamuleeta kuno bamuyita Eriba mukyoli nze n'ebifaananyi byonna nsobola bikufunira oyo gundi tasobola kubanga tebabirina kubanga ate n'omukyoli omukyala gwe tusaba naye ye bbaawe kati ye yamufumbirwa byaddala babeera bonna naye yagoba Ritah ewe yalemerayo agendayo bulungi nnyo ate n'amutwalira n'amalagala gaali gamusudde n'eddalu oyo omukazi naye Eriba yagenda e Uganda ng'anoonya omukyalo ow'okuwasa n'afugwa ku muyaayo ogwo n'agwa njula ewaabwe ne bamwanjula n'amuwasa embaga byonna byaliwo naye engeri ete gye yaloopamu omusajja mbu omusajja yamukwata mbu ate n'amusiiga n'essiriimu sibitegeere engeri gye babyogeramu beewuunyisa omukazi muyaayo oyo. All me, I've been on the internet over 10 years. I've never cheated, extorted, or done anything dubious. I'm going to continue exposing every other person that's doing that. Ngafera abana, especially bakadama, sente z'abana zigenda, abana bonna bafeze bakadama, banange Umaru, kakande, however much you create things against me, I'm going to expose you. Nze nkozesa receipts. Sente zonna zigenda ku account yo. Amalobozi go genyini ngowoza. Oba tebinna bakola birinde omwaka mulamba nga tebinna bakola. Lwaki tugamba abantu nti no weeyiya? Lwaki tugamba abantu nno oli ku mayiyirizo? Umar kakande mukwano oli mufere. Umar kakande ne bw'onooleeta ki ogwasooka nakusasuza sente n'osasula. Ezo zo wasasula ezasooka. Bano bonna benzize nkugamba nabo basasula ogaanye. Evidence zonna kati nsasudde kati postage gyeyo. Lwaki? No kati zino zonna sizijjaayo. Umar kakande lekera okufera abantu. Oli mukasajja mukulu. Omwami ono ye Umar kakande. Yeeta Umar kakande Zuula amazima n'ekipeegi kye kyakozesanga atagetinga bakadama. Umar namutuukira ne mugamba ddiza abantu sente bonna. Umar yajja nkaabirira ng'agamba mbuno ngambye mbu afeza abantu. Umar ne mugamba sasula sente n'entekamu afande. Umar ne mulaga abantu bonna bazaafira. Umar yakwata sente n'akola ki? N'azisasula. Wano Umar nga ngamba kasita posting namugamba kasita ozisasudde ndozo ogiraba namusasuza sente mulaba 23rd April. Umar ne muletera omusango omulala ku 22nd May ndoza mugulaba. Hi dear, how I hope you're doing fine. Munange Umar kakande yanfera kati eye namba ogiraba zino zonna simanyi ogiraba nembasaba evidence nzo omuntu asaba evidence. Look at the dates evidence zizo ogiraba baziwoko on reste nakagwa nsubuga ya musasula iye namba ye Mugani n'abantu abandoga abansiranya abakola biki notes izo nangenda zibawa bamuwereza sente zizo n'alya sente z'abantu nazimuwereza January nga 9 era ye namba ebeera ku screen ye ku TV gyakozesa ku WhatsApp era gyakugamba oweerezeko sente era kati kuliko ne profile picture ye eriko eyiye ezowulira kati nechinziramu nga kigamba okay thanks, I'll see her tomorrow. Ritah, I respect you so much, but trust me, I'm not going to refund anything. I've struggled with that woman's problem. Bichi nemuwa kesi endala. Hi, well done madam, I saw your video helping some people too. I request for your help madam. I paid Umaru my money to help me or my sick people, unlucky. Two of them died after a long request of begging him to check on them. Yamuwereza sente ndozo ziraba World Remit Umar kakande ndozo olaba mu 2010 nakati yamugamba alina byamukolerako simanya biki natandika okunvumawo nawo naavuma kati ne mulaga receipts z'abantu abalala abagenda Madam Ritah obuyambi gyensaba Joy olaba Umaru namuwako ku sente zange naye Umaru taagala kwogera nange. Umaru talina kintu kyonna kyeyankoledde naŋŋamba mbu ajjako nnyamba omulala waliwo ono ozitaba zizo uzo I'm on your issue. Always in bucha abagamba. Je baliko sevens nalo munange my twins embeera mbi. I'm on working on them. Bwatyo.
Not playing around with voice note. Kama katola natuyamba ne tubajjanjaba. Ulira. Kati ogenda sooka onsindikira amannya gaabwe n'amannya ga taata waabwe n'amannya go nga bw'ogampadde ebifaananyi bibino mbiyina tusooke tubakebere tosobola kumanya kizibu gye kyava okujjako ng'okebedde buli mwana 2,200 okumukebera tulabe 2,200 ompeza ebifaananyi bibino kirala kyoyagala okumbuuza ojja kola kiyuwelete. Bannange yenze Umar kakande mwennyini nnyini simanyi obadde oyagala nkuyambe ntya naye yenze Umar kakande mwennyini nnyini simanyi n'ekirala oba yigwe mwami Umar kubanga ennamba njijja wano ku YouTube so kati kandabe we naafuna obudde ndaye bwe nja okusindika ssente ku Western Union onkole ki onzutuse ensonga onkolera ensonga yange nyabo funa ssente akakadde kamu wonaazifuna n'osindikira ngenda kukola that's as simple as that bwe bw'owulira nga kikunyiga I'm sorry you can get someone else naye sina budde bwakumala today I talk to you through the phone tomorrow I talk with you on the phone to the other day I talk with you on the phone when we are discussing the same issue obwo budde sibwina nina abantu bangi ab'okwogera sisobola keeping on today tomorrow the other day mama Umar jebale kusiba kakati a sentence sendise odda ku line mbuulira kwano nkyali mu field nja kuba nkunnyonnyola nga maze okufuna se kale kansubira amannya gange wagawandiise bulungi nsindikira akapapula ako nsindikira receipt eyo gye bakuwa eyo because wendi network si nnungi naye mbadde nkugamba nsindikira akapapula ako anti nina genda mu banka kapapula ako receipt nina ogenda mu banka sizajja zijjirayo ku ssimu ati Madamu Ritah, obuyambi gye nsaba gy'oli. Umaru namuwako ku ssente zange naye Umaru taagala kwogera nange. Umaru talina kintu kyonna kye yankoledde ate mukambwe gye ndi. Naye ku WhatsApp wadde muweereza message mukola kintu kyonna Umaru tanziramu. Okuva yatwala ssente zange takola ki taagala kwogera nange kati omuntu gy'omusabye ssente nti nompa ssente nkukolere toyogera naye anamanya nti nkyali mulwadde oba atandise okuwona oba nawonye ninamugamba asasule ssente zange kati myezi 7 zigenda kugwayo.
tebakwogeddeko ebibi n'ebirungi si buli akwogerako ekibi nti oba okikoze. Omukyala yampa omulimu gwe nga guli mbalala. Mu kumpa omulimu teyasooka nakuŋŋamba nti n'omulimu guli mbalala. Yambuuza okunkolera omulimu guno bwe guti ne bwe guti, batwala ebyobugagga byange bye nasikira babinzijjako, okunkolera omulimu ssente mmeka? Ne mulamulira ssente. Mwamala okunsasula ssente lwaŋŋamba mbu omulimu guli mbalala. Nali siina kyakkola. Ne mugamba kaŋŋende mbalala. Chicho mutekyagala sasula. Wakati awo nefuna abaana bankuba kye babiri abaali bafudde nga nze nnina okulwana okulaba nga mbakomyawo era nensooka nwana omwezi mulamba.